Bagala nnyo ayona gye musizira okubeera nga mugoberera mukotu gwa Uganda lifestyle amannya sega Morishidi. Munnange tugendeko saidi zeeyo ekagoma Bokasa ndoza munisipaali ye Nansana. Enonono waliwo maama yagenze maaso n'okubeera nga yawambye mutabani we omwana mutabani we. Mukuwaba mutabani we wa myaka ena onasabye omusingo ng'agamba mulina okumpa obukadde buna. Teyayagadde bawa ategeere nti ye yawambye omwana. Munnange bw'atyo bwakedde n'agenda maaso n'okubeera ng'akwata omwana ono n'amukweka era n'alekawo ekibaluwa ekiraga nti yeetaaga akasente. Kali omusajja we yazze n'asoma ebbaluwa nga bamulaga nti omwana wo munnange tumututte era twagala akasente. Yagenza ku poliisi y'e Nansana n'aggulawo omusango era bano ne batandikirawo okunoonyereza. Naye munnange mu kunoonyereza bagenze okizuula nga maama ono alina okubanga ayina akakwate okubulawo kw'omwana olw'ensonga nti yagenze okubeera ng'akola statement nga byonna byakola ate bikwatagana ne bamutega obutego obw'enjawulo n'abugwamu era mu kutuuka ewaka abadde bagenda maaso n'okubeera nga mubuuza kajujuju w'ebibuuzo yayise mu luggi lw'emmanju n'ateekawo kakohola tondeka nnyuma. Era mu kudduka yasobodde okubeera ng'akwata omwana we n'amuteeka ku booda n'amuzza ewa kitaawe. Omwana we baamubuuzizza kibadde kitya n'agamba nti maama antadde ku pikipiki era yendeese wano eno. Kale bye bituuse ku bantu abantu kati obwavu bubakozesa n'ebyo bye batandikoze kitegeera. Yita ku namba eziri awo wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bebuka n'abasajja nkusaddeyo ekisente bitambula bunyi eddagala lya abo n'obwabwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati mu disitulikiti ye Amuria eno waliyo musajja mukulu yageze maaso n'okubeera nga asobya ku maama we. Musajja mukulu ono munnange ye musajja mukulu ono yagenze maaso n'okubeera ng'akola ekikolo ekifaananako bw'ekityo ye Otude James. Otude James munnange atemera mu gy'obukulu 5 ate maama we gwe yagenze maaso n'okubeera ng'asobyako wa myaka 10. Kati ono gye buvuddeko emabega yagenda maaso n'okuba ng'ayawukana ne mukyala we era we butyo olunaku lwakedde nga Septemba 8 guno mwaka gwe tulimu n'agenda awo munnange mu maka ga maama we. Mu kugendayo bw'atyo yamusanzeyo mu kayumba ak'essubi n'asooka agendako awo mu kasenta mu kutuuka mu kasenta awo aka Amasuku Trading Center akatawuni ka Amasuku Trading Center munnange mu kutuuka yaawo n'agenda maaso n'okubeera nga abeerayoko oluvannyuma n'akomawo ewaka. Mukoma yakomyewo n'obusungu bungi n'akwata neeti n'agisibisa maama we emikono n'amulippa amugaata olina gy'olaga leero ogenda kulaba akanvaamu. Munnange mugenda maaso n'okubeera nga amulippa n'amuyuzaayuza biggomesi amugamba osaaga njagala kyajjula yina. Bw'atyo omwana teyatidde yakutte obwereere bwe na buli kimu n'akozesa nnyina yamwebaseeko agugaba mawanno mwewomukiranno byonna omwo yamwebaseeko maama munne nga wagezaako okkuba omulanga mugamba mwana wange tewandikoze kino ndi mukadde munnange nsaasira bambi tokikola ngenda kufa bubi nsaasira. Omutabani teyasobodde kubeera nga byonna abiwuliriza yagenze maaso nakubeera ng'akola by'ateekeddwa okukola oba yamuyuzizza oba yakoze ki oba obusungu yabuggyeewa oba yanywedde ki nze naawe olwamaliriza okukola ekintu ng'ekyo wano abatuuze basobodde okubeera nga bajja era bagezezzaako okutwalira amateeka mu ngalo. Poliisi yasobodde okubeera nga emutaasa era n'emutwala awo mu Amasuku Health Center 3. Munnange mu kumutwala eyo bagenda maaso n'okubeera nga baagala kumukebera ono bakakasize ddala omutwe gwe ogukola bulungi oba aliko ekikyamu kubanga omuntu yena yena ategeera tosobola kubeera nga okwata maama wo mulova ng'alina mu myaka 10 tasobola kwerwanako.
Katono bagala mukebera mutwe n'oluvannyuma balabe emisango gye bagenda okubanga bamugulako. Kibi nnyo, kibi ddala, bannanga batulekera okukozesa ebiragalalagala, ate n'abazadde mbabuulira, omwana bwakuzanga emyaka 2, 3, 4. Si kirungi kubeera ng'osula naye mu nnyumba wabeera ow'obulenzi. Ali wabeera ow'obuwala, si kirungi kusula naye mu nnyumba bw'oba taata. Kitegeera bulungi nnyo. Okulekanga mubeeramu n'abantu abalala, naye bino nti maama n'omwana basula weewamu, n'omuwala ne taata basula weewamu, naye nga mu nnyumba balimu abantu babiri. Ekintu ekyo si kirungi yadde n'akamu n'akeddagala. Tulina okugenda maaso n'okubeera nga twegendereza, kuba abaana b'ennaku zino eno baatabuse, baatabukidde ddala. Byebyo zisagala mu dishiti.